My name is Roger Otis. This is the Galaxy Night Breeze. Turi ku chikumi katonyeze bidi. Tuba tuyingira the love beat. This is the love beat in the Night Breeze. Njagala kujukiza nti tuli live. All right. So mfuna nye bizibu webiti, by the way. As I was telling you nti kwa inzo kubeira o mwala na jena kuhuze chibuza. Naga Otis, nina gaya nkwana. Gaya nkwana ono, wa miaka wejiti ne wejiti. Na inzo kubaka la musinga kwa miaka anga kumi. Usually, babi idabali nzinga basinga kuwa wala wano. Miaka ijuwira kumwala inzo kubewa miaka anga vili mugumu. Mwale nzinga ine miaka anga asatu mugumu. Wa asatu. Nengo mwale nzo ono, agambi umwala ono, ebintu bino wa manga. Ila njagana chile tenge chibuzo. Omulenzi ono ayinza okubanga agambye omuwala ono nti ekituufu kiri nti ninayo omukyala omulala. Ninayo omukyala gwe njagala gwe nazaalamu omwana. Naye bw'oba ng'osiimye okubeera nange osobola okubeera nnamba bbiri. Osobola okubeera mukazi wange owookubiri. Oba onfuna. Then waliwo abalala, abaana ab'obuwala abalala, nga bo tebabagambirako ddala yadde. Nga tabaganda omulenzi ono tagenda mugamba. Gagena mwa agara bwagazi amugambe nti you're the only one I have. Mwala probably sometimes ainzo genda maso na finding out nti siye kaya aliyo. Oba sicho na achigumira bugumizi na agamba okagami nze ndi onze ka. Now the question is one ona kuruwa liru. Jogendo kunzi na mugu waliye ampuliza. Omule nziye na. Bwabira na bachala babidi. Omuchala A. Nga ya mugamba nti wali yo mchala umulala. Nina yo mchala umulala. Omuchala B nga tamugamba angako nti ninayo omuchala omulala yenga amanyi nti yaliwo yekka. Omulenzi ono gw'osuubira aba ayagala muwala ki? Muchala A gw'agambye nti waliyo omuchala omulala gw'ofumba naye oba muchala B gw'atagambye kintu kyonna gw'asuusuuta gw'agamba nti waayi gwaliwo wekka, you're the only one. Muchala ki gwe gw'olowooza omulenzi ono gw'aba ayagala? Kajia kubaka zibu muko. 0707102102. Chizibu no chapa wala banji. Ajana kugamba blood. Nino mulenzi gwe nafunye. Na hichi tufuchiri nti. Tangangamba na inze nchimanya inayo mwana. Nchimanya inayo mchalo mulala. So kubachala bana ababili. Gosubilo mulenzi abaya gala kariwa. One. Gwagami nti ninayo mchalo mulala gofumba na ye. Over two. Gwatagambira gwa susu. Tanagama nti gwe kagwaliwo. Regardless of whether or not this number biri amanyi oba tamanyi. Ila nzabu mpe kuanse yu. Ngompera kone reason yu. Sagalo itebibuza atinga explanation is zero. This is Galaxy FM amanya zero Jawotis. Galaxy TV. Dad. Yes. I need it.